babalabudde ne babagamba Temukigeza okuleka nga mwagala mirambo. Babalabudde ne babagamba nti nno Temukigeza okuleka nga mwagala mirambo. Omuntu agenda kumbuuza statement yo nga tweggwayo. Iye inzija awo wennyini w'oyagala ntuuke wengenda okutuuka. Twogera ku nsonga z'okugemesa abaana, okugemesa yellow fever. Bino nno si bigambo byange kubanga nze siri musawo mumanyirivu kweno nsonga era nga simanyi ki kigenda mu maaso mu ekyo saagala munsale bigambo mugambe Adita yagambye tetutwala kugemesa baana. Sigenda kukikola era ngenda mu eyo ensonga sirina muntu yenna gwe ngenda kukaka kutwala mwana we kumugemesa. Tukiddemu ngambye saagala mugambe nti Adita yagambye tetugemesa baana, temukyogera mbeegayiridde. Ate era nga mu ekyo sirina muntu yenna gwe ngenda kukaka kutwala mwana we kumugemesa era mu ekyo sirina n'omu gwe ŋŋaana kugemesa mwana we kubanga ebigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba bye biki. Ekiriwo ky'ekyokugemesa abaana bonna obulwadde obuliko bwe tuyita obulwadde bwa yellow fever. Era ng'obulwadde buno eno bagema okuva ku mwaka gumu mpaka ku myaka 6. Era ng'okugemesa kwatandise idda mulimu abo be bagemye dda n'abo be batannaba kugema. Ogenda kubanga osalawo oluvannyuma lw'okuwuliriza akatambi kaneeno. Akatambi akali mu vidiyo yange eno si nze yakakoze era nga tekali mu ddoboozi lyange. Wabula ngenda kateekawo waneeno nga kyeyalingireko waneeno mukawulirize bulungi mwako akatambi mwogenda okujja ensonga entuufu ey'okugemesa omwana wo oba obutaba na nsonga yonna obutagemesa mwana. Nze ebintu by'okugemesa abaana imbyagala nnyo era okwegema kirungi nnyo kubanga n'ensi ezo eziri ewala ze tugendamu nazo batambulira mu kugema endwadde ez'enjawulo. Naye simanyi lwaki mu ggwanga lyaffe Uganda okugemesebwa abantu bakutya nnyo. Kale ekyo nno kye tugenda okuzuula nga yenze Sheila Adita. Twekuumireko osubscribing okwate kade nga buli vidiyo yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo. Katugendeko mu katambi ate era tukomewo. Mwasuze mutya bassebo ne bannyabo. Kakati ka message ako nkataddeko ku lw'okuwoninga oba okulabula bazadde bannange mwenna ku nsonga egenda mu maaso ekwata ku kugema. Iye musawo gwe wanditaddeyo bino iye kubanga nange ndi muzadde era abaana mbaagala ate mbaagaliza. Abazungu balina pulaani oba tageti ennene ey'okusaanyaawo Africa nga bava ku musingi guno omuto. Bamanyi nti ffe abakulu tuli mu tutambula tugenda. We are growing closer to our death. Tusemberera tukula tusemberera ntaana zaffe. Naye ate bano guno omulembe omuto gwe batagetinze. Kati bakwano odi eno yayifuluma bbanga lyemabegako. In fact ndowooza mwezi gwalinga gwa 8 oba gwa 9 nga tulowooza nti ebintu bino biri wala. Naye ekituufu kiri nti biri kumpi. Essaawa eno okuva n'olwaleero batandise bagema yellow fever. Kati bo bakituumye yellow fever yet it's malaria. Eyo vaccine eyo gye batambuza. Batusuubira okuba nti buli muntu asuubira okutambula okufuluma mu eggwanga ajja kwetaaga vaccine eyo. Bagenda kugema okuva ku mwaka gumu oba bali mu kugema okuva ku mwaka gumu paka myaka 6 egy'obukulu. Bakwano mbakubiriza temuwaayo baana bammwe kugema. Waliwo mukwano gwange musawo ali mu gavumenti yagambye ayina dokita eyamukubidde n'amugamba eddagala lino lyolaba lino erigema olwaliro lyayingira lunaku lwali lwakuna oba lwakusatu ekiro. N'amukubya n'amugamba eddagala ly'okugema liyingidde naye temukkiriza obbagema kuba naffe bye tugenda okugema tetubimanyi oba tetubyekakasa. Kati bannange ayina amatu awulire. Temuwaayo abaana bammwe obbagema, temuwaayo emibiri gyammwe ogigema kuba temumanyi bye bagenda bateekamu. Ekituufu kiri nti
bagenda kukikola forcefully naye bw'oba oyina engeri yonna gy'osobola okukyebeeramu tutandika okupracticingira chip eya 666 kubanga kati essaawa eno gye bali mu kugezesaako okulaba singa tubaleetera kino bakola batya gye bagenda kati essaawa eno singa ebanga chip microchip yezze ogigaana otya okugikuteeka mu mubiri whereby you cannot buy or sell anything. You cannot access any service nga tolina chip eyo mu mubiri. Kati bannange ne bino bwe biri oba njogedde bingi n'ebiteetaagisa. Ekyetaagisa kye kino. Mikwano ebirala tunaabimanya mu maaso eyo naye mbasaba abalina abaana mu bisulo mukubeeyo ku masomero mbagambe abaana bange temubagema kubanga okugema kuno kutandise leero nga 2 paka nga 8. Mubagambe nti abwe ukibanga it's a must balina bagema bonna abange mubampeereze osobola okugenda n'obasabayo for this 1 week wakiri amisinge lessons for this 1 week nana okufiirwa obulamu bwe bwonna oba okwonoona obulamu bwe bwonna. Abadde bw'oba osobola okwogera n'abasomesa bagambe ababo tebabagema zenakubye edda ku masomero. Bw'oba osobola obutabaweereza nakyo kikole tutaase abaana baffe mikwano. Mukama abawe nnyo omukisa olunaku olulungi. Ebyo nno bye bigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Ensonga ya kugemesa baana, ensonga ya kugemesa baana oba ensonga ya kwegemesa si baana bokka naawe osobola okugenda ne bakugema. Ngenda kuwaayo ensonga oba emigaso ebiri egy'okugemesa abaana. Bw'ogemesa abaana oba osse vayirasi eyo esobola okuba nga eviirako omuntu okufuna yellow fever. Ate era bw'ogemesa omwana era oba omutangidde endwadde endala eziyinza okujja ne zimutawaanya. Kaakati awo nze simanyi erimmwe oyagala okugemesa omwana wo oba nedda. Era bw'oba toyagala kugemesa mwana wo osobola okutuyamba n'otuwaako ku nsonga 5 oba ensonga zonna ze weekakasa omuwendo gwonna gw'oyagala. Lwaki toyagala kugemesa mwana wo oba lwaki toyagala bakugeme? Ali eyo agenda kumbuuza gwe wali eyo weegemeseza nedda sinnaba kwegemesa. Lwansonga nze nali neegemesezaako yellow fever era nga n'akatabo ka yellow fever nkayina tekannaba kubanga kaggwako. Naye eri gwe wena ateegemesa nga yellow fever kikkakatako munnange okufuna empisa eno eya yellow fever. Nga bw'olaba nti Corona yajja n'atawaanya abantu ne yellow fever asobola okutawaanya abantu. Ate era yenjogere kindeke ki ate era mulaba nti tuyina n'ekirwadde ekya red eyes ekiri mu kutawaanya eggwanga right now. Era nga kummwe abamu abazadde ekirwadde kino mugenda kirozaako mugenda kijjanjabira ddala ngamba mmwe abayina abaana. Wabula ne wooba nga tolina mwana ekirwadde kino tekisosola kikwata buli muntu oba oli mukulu oba oli muto kisobola okukwata anti n'abakulu bekikaabizza ku maziga tubalabako. Kati awo weekugambira bwe bagamba nti baagala kugema bantu bw'oba oyina chansi y'okugema genda bakugeme. Ate era bw'oba weeraliikirira bano abatambula obutambuzi ne bajja ne bakugwako nti munnange tugema yellow fever tugema yellow fever, osobola okubeesonyiwa n'ogendera ddala mu ddwaliro amalwaliro gye gali. Osobola okugenda Ensambya, osobola okugenda e Mulago, osobola okugenda e Mengo n'obagamba njagala kungema. Lwaki nkugambye bw'otyo? Bw'ogenda mu malwaliro ago agalina license, amalwaliro agajjanjaba, eddagala lino eno basooka kuliraba ne bamanya lino ddagala si ttuufu teriri ku mutindo gwa kuba muntu oba eddagala lino eno ttuufu liri ku mutindo ogw'okukuba omuntu oleme funa buzibu. Okusalawo okugenda kuba eri ggwe. Yenze Sheila Adita jjukira nti nno comments zammwe tuzirindirira tuzisomamu ne tuziyigamu kubanga zituyambako. Kwata ku kade nga buli video yonna gye tuteekayo ekutuukako bulungi. Wabula ate gwe wenna atanaba subscribinga naawe subscribinga oteegatteko tekitwala budde buwanvu. Waliwo ekigambo subscribe kikwateko bulungi nnyo. Wagenda kujjawo akade nako okakwateko bulungi nnyo. Ate era otuwe thumb up ku buli video gye tuteekayo okomentinge n'okomentinga. Embaagala nnyo. See you next time.